Representative Kwali, webali kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira kyokola kya mutawaana nnyo gw'atambula naffe ku mukutu ogwa Red Zone TV. Nawe atanaba kubanga osubscribinga, kkirira wansi awo w'olaba ekigambo subscribe, kikwateko, kwata kade aka notification obeere ng'ate tomissinga nsonga yonna. Kakati waliwo wano ekibuuzo ekyazze gye tuli ku nsonga ya Bannayuganda balina enteekateeka zaabwe ez'okubeera nga beekalakaasa Bannayuganda mu mirembe, okwekalakaasa kwabwe okugenda okubanga bagenda ku Paalamenti ey'eggwanga Uganda ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogwo musanvu guno gwennyini gwe tulimu. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 8, osobola okubalabalamu ennaku mmeka ezinza okubanga zibulayo olunaku olw'okutuuka. Bano nga bagamba nti ekiri mu ggwanga erya Kenya oba ekibadde mu ggwanga erya Kenya naffe wane Uganda tukisobolera ddala. Tetugenda kubanga tutawanya omuntu yenna, tugenda kubeera peaceful ennaku z'omwezi 23 mu hashtag gye baatuumye March to Parliament. Kati omuntu omu abadde ambuuza nti ekintu kino gwe oba olaba kisoboka era kyali kibaddeko wa ekisooka gwangoberera wano ku Red Zone TV, njagala okutegeeza okwekalakasa kwonna nga kwa mirembe kusoboka era okugezaako okuddamu ekibuuzo ky'ombuuzizza mu kabisaaki akatonotono kensobola okubeera nako mmutwe. We naaba nkoze research ow'amaanyi nja kujja nkuwe n'ebirala ebigenda okusinga ku ebyo bye ngenda okukuwa. Mu ebyo bye nsobola okubanga nina mutwe, nsobola okuzzayoko emabega ne nkujjukiza mu mawanga agamu kwago gye tuzze tukiraba era nga sinagenda wala mu examples ndaba zenyinza kuwa ngenda kusokera mu ggwanga erya Kenya. Mu ggwanga erya Kenya abeekalakaasi bana ba Gen Z oba Generation Z bano nga beekalakaasa baatandika mpola mpola nga bawakanya kye bayita finance bill. Omukulu president w'eggwanga eryo William Semei Ruto gye yali agenda okubanga ateekako omukono ne bamugamba nedda ssebo ffe nga banna Kenya tetugikkiriza yadde eddakiika n'emu. Eyo kyasoboka era wakiraba mwaka guno gwennyini gwe tulimu naku ntono nnyo ezaakayitawo era ng'okwekalakaasa okwo wetwogerera kukyagenda mu maaso n'essaawa zino zennyini nnyini. Mu ggwanga erya Burkina Faso abasinga obungi lemanyi nga Burkinabe, paalamenti y'eggwanga eryo gy'oyinza okuyita bwe bagiyita batya mu lulimi lwabwe bamanyi bakozesa nnyo olulimi Olufalansa engeri gye kiri nti lyalitwale lya Saidi awo ery'abasajja Abafalansa. Paalamenti eya Burkina Faso bannansi baagiruma mu kye bayita Assemble de Nationale, Assemble de Nationale, abasajja n'abakazi abantu ba bulijjo baasalako paalamenti y'eggwanga erya Burkina Faso. Eggwanga erya Burkina Faso nga likulembera omusajja amanyiddwa nga Ibrahim Traore ow'emyaka 36 gyokka eyazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi gwali gwa 3 mwaka gwa 1988 ku myaka 36 gyokka yawamba obuyinza omwaka oguwedde ogwa 2022 nga bwetwogerera yakulembera eggwanga eryo. Mu byafaayo by'eggwanga eryo gwangoberera wano ku mukutu ogwa Red Zone TV, njagala okutegeeza ennaku z'omwezi zaali nga 3 mwezi gwa 10 omwaka 2024 abavubuka abasukka mu 1500 baalumba offices ez'enjawulo nga gavumenti y'eggwanga eryo ekyakulirwa omusajja amanyiddwa nga Blaise Compaore eyali yakabafugira emyaka 27. Deployment yali yamaanyi nnyo, ebifaananyi ebimu nyinza obutasobola kubikuwa wano naye nandibadde mbikulagako nabyo n'obeera ng'obitegeera. Bannansi mu ggwanga erya Burkina Faso baalumba paalamenti y'eggwanga eryo ekizimbe ne bakisalako nga bagamba tetugenda kukkiriza kubeera nga muyisa ebiteekateeka wano ebitagenda kubeera nga bitugasa. Kugambye abeekalakaasi baali bakunukkiriza mu 1500 lyali ggwanga lya Burkina Faso nga balumba paalamenti yaabwe gye bayita Assembly Nationale, jukira bakozesa ennimi zaabwe ezo. Eggwanga eryo kyasoboka gwali mwaka gwa 2018 nga bwe nkugambye gwali mwezi gwa 10 ennaku z'omwezi nga 3 ekyo mu Burkina Faso kyasoboka. Mu mwaka okuzaako kere mabega example ndala jenzo okubanga nkuwa ennaku z'omwezi zaali nga 20 omwezi gwali gwa mukaaga mwaka 2019 mu ggwanga lye bayita Georgia, abamanyi mapu y'ensi yonna ng'enda kulaga Georgia ya ggwanga limu lisangibwa ku lukalu lwa Bulaaya era nja kutegeeza wa we lisangibwa obeere nga ate naawe olitegeera bulungi nnyo tubeere nga ate tutambula ffenna Red Zone TV kwoli webali kubeera nga ate okyatugoberera ate ensonga zonna nga we zigenda okubanga zikutuukako naawe gy'osinzira okubanga gy'otulabira era ogenda kubanga buli kimu okifuna bubaaya sana nnyo. Kakati mu mwaka ogwa 2019 gwe munanga tugoberera ku mukutu gwa Red Zone TV mwezi gwali gwa mukaaga ennaku z'omwezi nga 21 bannansi
mugwange lya Georgia bekalakasa abasukka banono tebali banje bali bakunukiriza lukumi just 1k protesters abalumba parliament eyegwanga lya Georgia banonga balumba yachi parliament yegwanga lya Georgia waliwo enteekateeka ez'okubeera nti bakyaza abakubiriza ababaka mu parliament ez'amawanga ag'enjawulo kati nga George yakwolwo yekyaziza oba mujjukira kye bayita NAM nani aligned movement ekyali wane Uganda kati mu ggwanga lya Georgia ebiseera ebyo baali bategese ababaka ba parliament okuva mu mawanga ag'enjawulo gonna agakkiririza mu nzikiriza emanyiddwa nga Orthodox Christian countries ba Orthodox amawanga ago nga ne Russia mwegwa kakati omu ku babaka abaali bavudde mu ggwanga lya Russia yagenda abirenga ayogerako eri abantu mu parliament eya Georgia ng'ebiseera ebyo bannansi mu ggwanga lya Georgia tebakkiririza mu bukulembeze bwa Russia tebakkiririza mu jogo Russia lyetadde ku ggwanga lyabwe n'amawanga amalala gonna agaali geetolodde sayidi yaawo bannansi mu ggwanga eryo baasalawo ne beekandagga ne bagenda balumbe parliament nga mukuwakanya MP okuva mu ggwanga lya Russia okwogerera mu parliament yaabwe beekalakaasa ne balumba ekizimbe kya parliament police ne deploying nga bwe kisoboka deployment yali amaanyi nnyo abasajja bakuba abantu amasasi ne tear gas era kigambibwa nti wano ennamba yali nnene abavaawo n'ebisago eby'amaanyi era bwe naaba nkoze research amala nja kuleeterera ensonga eyo tugende mu details atamanyi ggwanga lya George yawe liri eggwanga eryo liri ku lukalu lwa Bulaaya diri wakati awo ewa mwanga gogola ba diriranye gwanga lya Austria diriranye gwanga lya Azerbaijan diriranye gwanga lya Turkey diriranye mawanga bonna agali saidi awo gwe munange agoberero omukuto gwa Red Zone TV eyo ye parliament yawe ekizimbe ekyo ekyalumbibwa nga bwe nkugambye gwa tugoberero lw'ensonga eyo yenyini jengulaze kakati tebyakomawo banansi mugwanga erimanyiddwa nga Sari name gwanga eri abasinga obunyi tebalimanyi eggwanga baliyita Suriname gwanga ddamba era ngenda kubanga nalyo nkubuulira we lisangibwa oberenga nalyo olitegeera bulungi nnyo gwagoberera omukutu guno ogwa Red Zone TV mu gwanga eryo abeekalakaasi baalumba parliament yaabwe kizimbe kya parliament yeggwanga erya Suriname nakyo ngenda kukikulaga oberenga okitegeera bulungi nnyo wambuuzizza kinaasoboka ekyo kye kizimbe ekitulamu ababaka mu parliament oba yeyo parliament yetuluwamu ababaka mu ggwanga eryo erimanyiddwa nga Suriname eggwanga erya Suriname lisangibwa ku lukalu lwa America bwe naayogera olukalu lwa America abasinga muyinza olutalutegeera continent emanyiddwa nga America bw'oba omanyi South America ne North America kati eggwanga eryo erya Suriname lisangibwa mu mambuka the South America continent yeyo eggwanga eryo we lisangibwa gwe agoberera omukutu ogwa Red Zone TV kyenyinza okubanga nkutegeeza okusobola okutegeera eggwanga erya Suriname we lisangibwa era we osomayo ba map osobola okugiraba obulungi ennyo eggwanga erya Suriname liriraanye amawanga ago era nga bw'ogalaba asimanyi olw'ebigambo bivaayo liriraanye eggwanga erya Venezuela liriraanye eggwanga erya Colombia liriraanye eggwanga erya Guyana eggwanga erya Guyana oba waliwo kye bayita French Guyana ne Guyana diriranye ne ggwanga erya Brazil saidi eyo waliyo Bolivia Peru n'amawanga nga Ecuador okusinziira ku kifaananyi ekyo kyengezaako okubeera nga nkulaga njagala okutegeeza nti nabo baasobola okubanga basakisiidinga mu kwekalakasa kwabwe ennaku z'omwezi zaali nga 18 mwezi gwali gwa kubiri omwaka ogwo guwedde 2023 mu ggwanga erya Suriname bannansi beekalakaasa namungi w'omuntu yeeyiwa ku kizimbe kya parliament nga bagamba tetugenda kukkiriza mateekateeka ge muyisa jukira mu ggwanga eryo waliyo embeera y'ebyenfuna etaali nnungi bannansi nga bawakanya gavumenti ekintu kyekola nga bagamba nedda bassebo engeri gye mukwasaganyamu eggwanga lyaffe bayisa musolo ku musolo bannansi baakalambira ne bagamba tetugenda kubikkiriza era ne bayiika ku kizimbe ekya paalamenti nandibadde nkwongera naye njagala mbeere nga nkutwala mpolampola abajjukira ekyali mu ggwanga erya Sri Lanka nkakasanga nakyo mukijjukira bulungi nnyo abeekalakaasi nga bagoba Gotabaya Rajapaksa eyali pulezidenti w'eggwanga eryo nga ne famire ye efugidde eggwanga erya Sri Lanka emyaka bano baasitominga
ekizimbe ekya Parliament era bwe baakivaako ne bagenda ne batandika office ku office eya buli mubaka wa Parliament atuula mu Parliament y'eggwanga erya Sri Lanka. Kakati wambuziza mu Uganda kisoboka era kyali kibaddewa ndoza nakuzeemu nkuzeemu bulungi nnyo nkuwaddeko ko ku mawanga gensobola okujjukira gye kize kibeera mu Kenya kibaddeyo Burkina Faso kyaliyo Suriname kyaliyo eggwanga la Sri Lanka kyaliyo eggwanga la Georgia kyaliyo ne mawanga amalala mangi nnyo genzi gy'okujjambere nga nkugamba kati sinziira ku ebyo nawe kenyini ofune ekyokulabirako. Regent Vikwoli webale kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira kyokula kya mutawana nnyo gwakyatambula naffe tukyagenda maaso n'okubanga tukuweereza kano njagadde nkayiseewo olw'ensonga nti ambuziza ekibuuzo nawe ayagala okubaako ky'omanya kyonna genda mu inbox yaffe ayina enamba yaffe ya WhatsApp atagiyina jangu mu comment section teekamu ekibuuzo kyo tujja kuba ate tukyanukula then tubeere nga tutambula ffenna kkiriza mbeere nga mpuleka wano tuwuliziganye mu updates eziddako.